yakwate nsawo chairman wa feka kuma Musa Keti bajjo epiara one barunywa tugenda kutula tuveno official statement kunsonga za wizo tusobola kusirika tubiranga tubanga babuyabuya naye nga tugenda kumubaninga kalira jakkaulira okay, olaba badage nange nyongeza nene kunyongeza tugenda kumukiriza kuri nya wali kivuri cyo okay, akatalekeka feno njye mukoseza za uyajikubye nanga masauni wayo ne ebyuma nabyo biringa muntu ofuna bulungi ebyuma nabyo bifuna obuzibu olulumu yabadde backline twafunyika tumalayo era tusubira teri omuntu atakola nga ku nsobinga ayina ebyuma ebyuma bifa biyikama amazzi ebyuma bisobola okuyingiramu omonya bisobola okuyingiramu emmese nebivumbeera nebikola ekintu kibayita omuzungu kyayita distortion okitegedde PCL West bali kijabwenu lwaki tesiva ku TV asindika vokozinga nakusomeza asatu nina genda okulaba awo promota awo Norbert n'ateekayo awo nemanya nti ebintu bya Norbert bibintu bye kakati ffe netugamba tetusobola kubisana ani wizo nitusirika tukyusa date ne management yaffe kuba twali tukimanyi nti Norbert atukola ki atutambulira kayagala nga bumanyi yalowooza nti ebintu bya alien skin ne paraso biyinza okudda so ekintu kijja buzi nekijja nga tetusobola kuddamu n'okyambaza muntu mulala kakati ffe betwamala okukyusa date nitusirika so betwakyusa date so ne mudwa naye akoza atya naye agenda kuwa awanise nga asatu kakati betwateekayo posta ate ne mudwa nina akola ki kirizo bagaana ebifo byakwatagana naye nga ffe twasobola okuteekayo posta era abantu abagoberera dirinasobola okupostinga ffe twasobola okuteekayo naye era tetulina musango ate naye talina musango wabula date zakola ki n'ekirala audience y'abaana bano bonna asidiki ne mudura y'abaana abasoma era netubala nti bajja kuba bakoze eki bawumudde ebintu bina mu music bwoteekateeka ebivulo bibala n'ogamba ate bwetwagenda ku mwenda netukiraba nga abaana abamu bajja kuba tebakoze eki tebana bakuwummula oluvannyuma lw'okukola research kakati bwetwongeza mu maaso kirizo bagana date nezikola ki nezikwatagana ne buli muntu ajja kukola okusinziira ku audience ye kuba bw'otunulira music wa mudura mulala muko abaana bwakudigida otunulira ono byonna abikola ne mulimu message okuwuliriza buli muntu alina audience ye owa mudwa tusobola muteeka mu asidiki n'owa sidiki tusobola muteekawa naye nga tewaliiwo mbeera nyo omwana alina nnyo discipline ate ezo embeera mu ntalo nnene kale sikyali saba zino oyogedde ku Norbert muntu ayinza okugamba Norbert yategeka regional artist rage then now otegese acidic vocals webusoga muli muntu amusa kakati waliwo trend ejja nga tukyasobola jijjawo nze ekigambo ekituufu ne reigi okuteekayo concert siba kumulanga mu nkuuka teyalifunye maanyi gakola ki nga gitegeka beyagenda mu nkuuka ebikongolyo ne biyitiŋŋana ne mu bufunze baamukuba obucupa kakati bumanyi bine ndi munyankole tetwagala kutujooga kale netugamba nti abaganda mutujooze manyi mujoogajooga nnyo baganda mujooga kakati jjukira buli ggwanga lyonna mu ggwanga liwala na baganda kuba mwe bangi ofuna bulungi kakati abanyankole nga tebasobola kukkiriza reigi kuswalirawa ensi ti baamukuba teyali badde agamba nti kange nembalage kyatandikira mbalala ewaani ewa azawi basobola kwejevunira wa mbalala kati bye baavayo ne bajja mu nkuuka ne bamukuba ebikongoli ayinza okubanga reigi tali mu kirasi ekuba egoba ku stage kuba munene kirizo bagana naye ekirabika yajira mu budde obutali butuufu nga abantu bakooye oba okubanga balina obusungu bwabwe kubanga stage manager stage baju yamutabukako kakati awo shobe yaggwa ngaenekutte awo enfunire ekirowoozo ekya regional ya east eyejjinja ngene okufunayo mubayimbi abaliyo ngaayokya ye acidic vocals nenkubira maneja we nemugampa ennyimba z'omuyimbi wo nazimpa nenziranga zimulanga ayinayiti kumpi 5 nempanika ekipande waggulu